Eno abantu banyumirwa nnyo era banguyirwa nnyo okkwatiza akatambuddeko. Aina watuuse. Kulinga kubuuza gy'oli ate era kutegeeza nti olina ky'okola. Waliwo ky'otandiseeko, waliwo ky'olaga nti nno olina ky'otandiseeko okubeera ng'okola, olyoke osaba obuyambi bw'abalala bakkwatizeeko. Omuntu ayanguyirwa nnyo okuyamba oyo atambula dhani okuyamba oyo atalina ky'atandiseeko yadde. Tufuba nnyo okulaba nti nno tubako ne kye tutandikawo. Ate abantu abatuyamba bwe bajja okujjira batukwatizeeko. Tuleme kulinda kugamba nti nze gundi alimala kumpa ntandikwa. Nze gundi alimala kumpa capital. Nze kumbi alimala kunkwasizaako. Gundi alimala kunkwasaganyizaako. Nedda. Pako nekyotandikawo. Iya, nkimanyi bizibu si byangu. Netula wansi. Okutakula omutwe. Oyiye. Obeeko nekyotandikako. Obeeko nekyokola. Kyotandika mu lugendo lwo. Nabadde ndaba omubaka. Yali omubaka wa Parliament. Moses Kasibante. Ng'agamba nti mu nsi muneno tewaliwo bantu basinze kulumya bantu bwavu ng'abantu bano ababiri wammanga. N'agamba esooka government etya abantu bagamba nti ninda government oba gavumenti etuyambe kati ne babeera awo nga bali mu ssuubi ne bamaliriza nga tebafunye buyambi obwo. Kati obwavu ne bubeera nga babalubanga ekisaa kye baalikozesezza okubeera nga beekulaakulanya badda mu government tuyambe. Oba government tukwasizeeko. N'agamba owookubiri ye Katonda. Anti abantu babeera mu kusaba. Abantu basaba naye nga tebalinaawo kye batandika. Tebalinaawo kye bakola. Tebalinaawo lugendo. Kati babayirizanga era obwavu balumidde awo nga balisigadde mu ssuubi naye nga bo tebakola. So ky'obala nkugamba nti gavumenti ejja kujja kuyingiramu okuyamba ng'olina olugendo lw'otandiseeko, ng'olina ky'okola. Ne Katonda ayamba oyo atandiseeko alina ky'akola. He blesses the works of our hands. Nti emikono gyaffe, emirimu gy'emikono gyaffe, Katonda gy'awa omukisa ng'olina ky'okola. Singa otudde togenda kusaba tomalodde mutulo weebake gundi nedda, si bwe bikola. Tubeeko ne kye tutandikako. Katonda atukwasizeeko awo. Abantu ab'enjawulo bajja kwanguyira okukwasizaako ng'olina ky'otandiseewo. Ng'olina ky'otandiseeko, ng'olina olugendo lw'otandise okutambula. Munywanyi mukwano, tandika. Ne bakaba katini katya, katandike. Kakole, teweemalaamu manyi, teweemalaamu ssuubi, osobola. Osobola okutandika, osobola okubaako ne ky'otandika. Tolinda kinene, tandika. N'obusobozi bwo obwenkana ate abalala bwe bajja okukwasaganyizaako. Sinakindi, ojja mmaliriza ng'okyekoledde wekka naawe weewuunye.